Mama, Jaja, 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 we are president. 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 Amise, Amise, I'm a Museko. Amise, I'm a Museko. I said, Jaja, I'm a Museko. Yes, you. What? Nobody should scare my son. We are tired. Nobody should scare you. Wow. We want you. Everybody's behind you. We are tired. Ebigambo bya mama. Ebigambo bya jaja. Akolifesa bigambo bibiri. Mubutufu ndabya katambi akonenda bila dalo omukwano ogutagambika. Omukwano ogutagulwa vakubana abakwate bikutia ne babitonera abantu okubera nti babagulirira babalonde mukalulu. Njagadde kubera nga nkakuwa nawo kanyumirweko neme kubera nga nkawomerwa bwomu. Wetuogerera ekibadde mu kibuga Kampala olunaku olwalero kyongera okulambikira ddala lwatu bye tubadde tujjanga tuyimba era bye tubadde tujja tunnyonnyola nga ab'ebitongole ebyokwerinda. Nga tetunaba kubera nga tweyongerayo. Njagala kuba wakatambi kano mweyongera okumanya lwaki tubayimbirira buli lunaku olukya. Nti nabo bennyini be mulabanga abali obulungi abefulanga embeera yaabwe etambulanga bwe bagibala bali bubi nnyonokkira ffe. Olwaleero bwe tuvayo ne twogera ku ebitongole ebyokwerinda ne tubagamba nti nno bino bye tukola tulwanirira mmwe. Bye tuvayo ne twogera omubiri tuguyirawo mmwe kubanga mmwe mugenda oganyulwamu. Abamu ku ffe twandiremerwa n'okutuuka oboolyawo mu Uganda empya naye nga bye twogedde bigenda ganyulwamu ggwe. Bigenda ganyulwamu omwana wo, bigenda ganyulwamu abaana b'abaana bo. Ate nga gwo mukwabo, be batuyimbulira okubeera nga ate mutukuba emiggo olw'okubeera nti tweyiye ku nguudo okulaga obutali bumativu. Wano wakati mu kubeera nti bannayuganda balaga obutali bumativu bwabwe ku corruption ekolebwa mu ggwanga lya Uganda. Twalaba ab'ebitongole ebyokwerinda nga bayiriddwa, ab'ebitongole ebikwata mundu ebya buli kika, abamaje abali mu bitongole byabambega nga bonna beyiye ku nguudo ng'era balaga nti nno bulumi balina bungi nnyo olw'okubeera nti bannayuganda bavuddeyo okuyiwawo omubiri ng'era balaga baagala nnyo gavumenti nga bagiyirawo omubiri. Namutiko w'enkuba leero atonnye mu kibuga Kampala era njagadde nga baneko naawe akatambi kano nga tetunaba na kutunuulira ngeri babyakwerinda gye beebakamu nga tetunaba kutunuulira ngeri gye bakoleramu mirimu gyabwe. Katumale okulaba akatambi kano olabe. Tubagamba nti buli wabeera enguudo embi mu kibuga Kampala nammwe ab'ebyokwerinda kibatwaliramu kanywa. Ebitunyiga bye bibanyiga temulina njawulo, temuli exception okuffe. Byonna bye tutambuliramu bye bimu. Kagibeere miwendo gya bintu gye tuli mu kulwana olwaleero gireme kumaayuuka. Believe me or not, bwe tubeeranga emiwendo girinnye nammwe gibatwaliramu kubanga ffenna tugenda ku butale bwe bumu era ffenna tugula ebintu bye bimu. Kati enkuba bw'etonnye mu kibuga Kampala teyawuddeemu nti eno patro kadenge, teyawuddeemu nti eno motoka ya buyonjo nedda, teyawuddeemu nti eno motoka ya mukungu wa gavumenti nedda, teyawuddeemu nti yene motoka yabyabakwerinda. Kamala okugibalaga ate munaagamba mba waidde tweyongereyo mpolampola ne vidiyo yaffe. Byebyo bye tubayimbirira buli lunaku olukya nti mwe mugenda ne mutuula mu bugombo obwo ne mulabanga mmwe abaatuuka ne mulabanga obulamu bwammwe obutambulanga bwe mwabupulaninga naye ng'ate byonna bye muliko byakumala bya mu bulago. Njagala okubabuulira mmwe abali mu bitongole ebyokwerinda abali mu yunifoomu ababagalidde emmundu ne mujjamu intimidatinga bannayuganda ababalwanirira. Mbadde mpita ayita ku mikutu era emigattabantu nengwa ne ku katambi kano tubagamba nti tetulwana nammwe. Bobi Wine yayimba akayimba nga kalimu layini egamba nti afande sipigani nawe nakupigania, sipigani nawe lakini nakupigania.
n'abagamba talwana nammwe wabula alwanirira mmwe. Ebino bye yali ayogerako. Kati katulabe ebimu ku bitebe byammwe gye mukolera emirimu gyammwe bifaanana bitya. Many of you are not privileged. Batono mu magye ne mu kitongole ng'ekya Uganda Police abalina that privilege okubeerako mu bulamu obulungi. Naye nga tetunatunula mu bulamu bwammwe, kammale okubawa akatambi kano nako tukalabe, munaagamba tubawaayira. Police post yekiwawo era abasibe bali omu babasibira. Kaka nakapanda akalaga police eno yekiwawo wano police post ebasibira nno ngire police Uganda zaabu byebyo byebyo. Oluvao nga mugamba era tuogera nnyo era tuogera bubi ku government era tetuwagira government era tuwalana government. Byebyo bye tuba tuogerako. Olwalero enkuba etonye mu kibuga Kampala, baganda bange mbawadde akatambi mu ntandikwa n'embalaga emmotoka ey'amagye patrol ng'etubidde wakati mu kidiba, ninga ekidiba kiri luddawa wakati mu kibuga Kampala. Akatambi ako kakwatiddwa mu bitundu bya Lugogo. Lugogo kye kimu ku bitundu ebirimu ebifo eby'omuwendo abantu okuva mawanga ge Bulaya mwe bajja ne bakyala ne bawummulira. Lugogo kye kimu ku bitundu bye twalira bye nga biri well drained, nga birina drainage ennungi. Naye olw'okubeera nti abakulu bafubye okulaba nti baagala okuteekawo amakalina gaabwe, baagala okuteekawo ga kedi ga moolo, babeere nga bafuna ekigulira magala eddiba, nga tebafuddeyo ku drainage ey'ekibuga eryetya. Baddire walina okubeera nga wayita emikutu oba emyala, bo we bateeka akedi n'apartiment olw'okubeera nga baluubirira ebyenfuna. Muli kuta ddi? Muli matira ddi? Ne mumanya nti eggwanga lammwe mulina okuliyirawo omubiri. Olwaleero we tuwogerera twogera ku b'ebyokwerinda, waliwo abaakwata abaana on the 23rd of July olw'okumakinga ogenda ku parliament okwemulugunya ku bulyake. Obulyake bwe buleetedde enguudo obutakolebwako, obulyake bwe buleetedde Kampala okubeera ng'efaanana bw'etyo olwaleero, obulyake bwe buleetedde naawe ayambadde yunifoomu ey'amagye naawe ayambadde yunifoomu ya Uganda Police okubeera nga tofuna musaala gwo mu budde, kubanga omusaala gwo gugabanwa abantu ab'olubatu. Obulyake bwe buleetedde abannamagye abali mu mawanga agali ebweru w'eggwanga lino Uganda nga baagenda okukuuma obutebenkevu naye nga bakaaba buli lunaku olukya nti babanja gavumenti tebawa yadde olwataano. Obulyake bwe buleetedde ggwe ayambala yunifoomu omwana w'okulwala n'atuuka mu ddwaliro nga tewali ddagala n'akufaako. Obulyake bwe buviiriddeko enguudo okubeera nga mbi, nga nammwe kennyini mufiira mu bubenje. Wiiki nga bbiri emabega waliwo akabenje akaagwa ku luguudo olw'e Masaka ng'ojja Kampala. Akabenje ako bwe kaagwawo twalaba abantu nga bafudde nga kaagwa ku patrol emu eyali enonya abantu abagambye okubeera nti baali beenyigidde mu butemu. Mwafiirwa abantu bameka mmwe ab'ebitongole ebyokwerinda? Akabenje kano kaaletebwa olw'obufunda obw'oluguudo n'ekinnya ekyali mu luguudo olwo, ne mutokomoka bangi ku banywanyi bammwe ne bafa. Kati olwaleero bwe tuvayo ne tubagambako nti nno nammwe ebitunyiga bibibanyiga nga munyiiga. Byebyo bye tuba twogerako. Kamala okuba akatambi kano mulabe bikiddala ebiri mu kibuga Kampala, naye nga Kampala yali badde bw'ati bw'afaanana. Buli muntu yenna yalitunuulidde ekibuga Kampala ng'agamba kiri bwe kiti. Olwaleero abantu bwe bavaayo kwogerako bafuuka babi era boogerwako ng'abatayagala gavumenti, ng'abawalana gavumenti, era gavumenti efubirira nnyo n'okugulirira okulaba nti bannamawulire bagyogerako bulungi. Kye kimu ku byebyayogerako gye buvuddeko abakulu bwe baatula mu miitingi yaabwe Kyankwanzi, bagamba tukole tutya okuribulandinga erinnya lya Uganda eri amawanga g'e Bulaaya. Katumala okulaba Kampala kino temukitwala nti nno tuli mu kibuga kirala, Kampala wakati. Mwagala okutugamba nti bino byonna mubinenya ku Kyagulanyi kufuluma agenda bweru wa ggwanga kwonoonanga bwe mugamba nti agenda n'ayonoona erinnya lya Uganda eri amawanga g'e Bulaaya? Mwagala okutugamba nti obutakola nguudo mubivunaana Kyagulanyi?
Mwagalo tuga manti ebinye biri mu nguudo mu kibuga Kampala muina kubivunana ku Kyagulanyi kyemuva mu mugano okutambula okutalaga eggwanga kubanga mmanyi bulungi nnyo nti agenda buulira bannayuganda biki ddala ebiri mu kibuga ebigwanidde okukolebwako. Mwagalo tugamba nti ebbula ly'obujjanjabi mu malwaliro muina kulivunaana ku Kyagulanyi. Lwaki mulekerera okukola ebiina okugatta ku ggwanga ne mwefaako mwekka? Mwagala okutulaga ekifaananyi nti ekibuga Kampala olwaleero okubeera nga kiri mu total shutdown ey'emirimu era kivunaanibwa ku Kyagulanyi. Kubanga olwaleero buli kintu kyonna ekibeerawo gwe muteekako olukongolo. Nabadde mpulira mu Amity Buhaburwa olunaku lwabadde lwaggulo nga muwulira agamba nti Kyagulanyi yaleetedde abantu okudwanagana n'Anita Among'o naye ate Kyagulanyi avujjirirwa abali abakola omukwano guli ogw'ebikukujju era mbu mulaba Anita Among'o era mumulwana nnyo ate Kyagulanyi avujjirirwa bali abavujjirira omukwano gw'ebikukujju ye gwe mwagala ennyo era ne mubiibiita. Tetuli ku bintu bikolebwa Kyagulanyi wabula tuyimirira ku bigambo bya Kyagulanyi n'ebyayagala eggwanga Uganda lituukeko oba lyakivinge. Ebimu ku bye tutunuulira olwaleero ebinyiga Uganda tebakulimba nti Kyagulanyi yanyiga Uganda wabula bano abaluddewo abatayagala kunnyuka ate nga bagaanye okukolerera eggwanga Uganda okulaba nti likyuka be tuli mu kulwana okulaba nti tumalawo. Njagala naawe okubemu obufaananyi myaka 40 okulembedde eggwanga lino Uganda. Buli kikumi kyonna eggwanga lekiweereddwa okikutte n'okidaivatinga n'ogulamu emmundu n'ogulamu ebimotoka ebikakkanya obujagalalo n'ogulamu ebimotoka ebifuuwa omukka ogubalagala naye nga nabo bennyininnyini abambadde yunifoomu abagenda okufuuwa ogwo omukka n'abagenda okubagalira emmundu wallahi ya Mungu beebaka bubi bakolera mu poor condition abamu batuuka n'okubulwa ekyokulya ky'ova olaba on record wano mu Uganda. Ekitongole ekiri corrupt ennyo ye Uganda Police wano mu Uganda ate kigenda okubaddirira gemaje kubanga waddira amaje n'ogalaga nti nno ebyenfuna kyekimu ku bintu bye balina okutunuulira. Edda baakolanga ebintu lwa mwoyo gwa ggwanga they were doing it in a patriotic manner. Olwaleero bakola ebintu nga balubirira byanfuna kyemuva mulabanga bannamaje tebaggwa mu mivuyo. Ogenda okuwulira obubbi obwagudde egindi bwenyigiddemu munnamaje ogenda okuwulira obutemu bwagudde egindi nti nabo bulimu munnamaje. Bino byonna binaakoma ddi? Muguliridde abantu abamawulire okwonoona abo bavaayo okwogera ebintu ebigatta ku ggwanga. Wano mwagenda gulirira ddiini Lubowa. Ddiini n'atugamba nti nno loopu yali akawumbi kalamba waite ennaku ntono nnyo n'atugamba ate yali akawumbi kamu ne miliyoni 4 waite ennaku ntono nnyo muntu y'omu n'atugamba nedda mukyali kamu 4 naye yali akamu ne miliyoni 7 ekyo ne tukitunuulira tuba tuli awo akatambi ne kafuluma nga kalaga nti omukulu omu ye yali amutuma okukola ebyo byonna byali akola. Bwatyo yogayoga ne bamudraginga mpaka mu kkooti. We twogerera ddiini Lubowa yavuddeyo n'agamba ng'awandiikira kkooti ng'alaga nti ebyo byonna byabadde ayogera abadde abyogera individuale era abadde abyogera lwakubanga bibadde bimunyiga era nga bimuluma. Amannya g'abantu agoonooneddwa olw'okubeera nti bavaayo ne boogera ebituufu byebyo bye tubagamba nti ebiri mu Uganda muno. Kakati olwaleero abakulu abali mu gavumenti bwe balaba obutambi nga buno nga buli mu kibuga Kampala nga namutikwa w'enkuba atonnye waliwo omukungu yatugamba nti bo ebinnya ebiri mu nguudo tebibakwatako kubanga bavuga amamotoka manene. Eyo emmotoka gye mulabye etubidde ebadde mmotoka ntono mbadde mmanyi geegamu ku mamotoka ge mutambula nago buli gye mugenda mugenda tuuka time nga tetunaba na kweyongerayo kulandaga. Abakungu bangi abafunye obubenje aponye Apollo Nyegamehe awumule mirembe yafa yafira mu kabenje yafira mu mmotoka ki? Emmotoka yali nnene mpenkoni gemwewaniramu buli lunaku olukya ntegawulira binnya. Baganda bange njagala okubagamba ne bwe munaatuduulira emirundi mutwalo nti mmwe temujjanjabibwa wano mwe mutambulira mu mamotoka ag'ebbeeyi agatawulira binnya mugenda kufolinga victim one day. Ekyokubiri I keep on reminding you mwabali mu bifo ebyo ebinene bya gavumenti ti time etuuka ne mubivaamu n'ebiki ebigenda okuddirira
mugenda ne mukolera government ne mbaga amateeka aga affecting aganyiga banna Uganda nga mwera bidenti namwe ebifo ebyo muli mugenda kubifuluma mu era mujje mufuka abantu ba bulijjo nga mwera bidenti waliwo retirement time time yoku retiringa walaye genda kutuka nga mwino okudda nga bulijjo amateeka ge mbaga mu parliament gagenda namwe kubanyiga abakungu ba government olwalero abatambulira mbugombe mubutambuliramu nina mutikwa wenkuba bwajja Kampala na flooding mugenda kufana na kongeye motoka gemulabye tubide munna mutikwa wenkuba namwe temuli exception kubitunyiga baganda baferero bagadde wa matu amaduko olwe misole emenje jibabinikidwa abamukumu muvayo mudula nalabye omukyala kabanda nga adula ningamba kabanda mumuli ba mulabaki muli ba muli wulira kachi muli ba muliita mu bulumi kimwe obulamu bwammwe bonna nga mwera bidenti Kampala eyo gye mulaba buli webeera obulungi Abannayuganda ne babeera nga bakolera mu good working condition nammwe emisolo gye mulubirira muba mugenda kugifuna mulirekera awo ddi okukompleyininga nga ne mufuuka nga ba bad workman nga buli kadde munenya ttulu gye mukutte olwaleero Kyagulanyi gwe mufudde ng'enkumbi yammwe Bruwabawe chintu chene chikuwa Kyagulanyi. Ayono nye rinyale gwanga. Kyagulanyi. Era ayono nye gwanga rima wanga gebulaya. Muge ndo kufuna loan. Yeno katimpuli deko mkuru nga kukuta ya tu. Ntege deko. Ntio mkuru ya tula mu meeting. Wiki ewede. Ne bank emwe manyikidwa nga Standard Chartered Bank. Bank yemuje bali indiriro. Kuwela nge yambako. Okuvujirira pipeline ya ECOP. Wabula. Banke eno bwe yakitegeera nti pipeline ene ya ECOP bannayuganda bajemulugunyako negamba ntayi awanyo waawo n'ebijjamu enta kati omukulu yaddiddeyo ddala ku banka yemu n'ayagala eberenge muwola miliyoni dola nnya ye miliyoni dola obuwumbi buna mu dola obuwumbi bwa dola buna ngeera bwe mulaba nti waliwo omukungu omu omu kubalangira abo mu UAE eyajja wano Uganda naweebwa ne medo gye buvuddeko naye nga lwaki baali bamuwa medo mpawa alumirirwa nga talina kigendewa bagenda omuwa omudaali nga bamanyi nti nno bagenda mwewolako obuwumbi bwa dola buna okufujirira East African Crude Oil Pipeline era mwamiti bwabulwa ddiiro eyo yagikutula lwakuba nti omukungu oyo ag'omu nkubo galaga tannakwata buwumbi buno obwo bwa dola kubuwa eri gavumenti ya kuno olw'ebyo byawulira kyemba mbagamba nti bannayuganda tukyalina omulimu munene nnyo ogwe ku makinga sure nti abo bonna abavujirira gavumenti tubawa information eno neebatuukako neebabukala mu mitima ne bamanya nti nno buli obavujirira gavumenti eno baabavujiridde namungi w'omuntu afiirwa obulamu bwe olwaleero Bobi Wine abadde mbale mbateereddeyo obutambi Abebyokwerinda bamala obudde bungi nnyo ku Bobi Wine okumukuba omukka ogubalagala bamala obudde bungi nnyo ku stopping entambula y'okutalaga eggwanga mu kifo ky'okutunuulira ebireetera Bobi Wine okutalaga eggwanga byagenda abuulira bannayuganda ne bikolwako Bobi Wine ayina obulamu obulungi buli muntu yenna bwe yali egombye n'ebino byonna byakola bikola ku lwaffe bannayuganda atukiikirira the majority abali oppressed Bobi Wine yatukiikirira kati gobo olinyegere mu nteekateeka ya Kyagulanyi okutambula n'ebirala oba olinyegere mu nteekateeka ya buli munnayuganda ayita mu bulumi kuba mwaka fananyi baganda baffe abaalekulidde emirimu gy'abamaduuka ne bagaggala amaduuka agaabwe olw'okubeera nti tebagenda kugenda mu maaso nga beeyongerayo babinikibwa emisolo emingi bwe gityo tebalina we bagenda kugijja buli kimu kiri nnye emiwendo gy'ebintu gyemayudde nga gavumenti etudde ebiraba byeyongerayo bwe bityo kati gw'owa ebyokwerinda gwe batuma okukakkanya ffe ate abali mu kulwanirira olwaleero naawe oli victim olwaleero oli victim gye tuweererera abaana gy'obaweererera emmere ku butale gye tubugula naawe gy'ogula ku butale bwe bumu gy'ogenda naawe gy'ogula emmere gye tugula eyaffe owaye ku mayumba kwe twebaka namu abamu kwe mwebaka kubanga muina buyuniporti mulaba temukyabujjamu muina abaana muyeye ate bannaye teri baina baana nga mmwe kuba buli wemugenda buli we baba wanti mugende mukolere ejindi mufuna y'abakyala kati muina muyeye gw'abaana rent tuwayo omu
amataka bomuna atuko okubeeranga mugagula namu agamwe bajja kugabba tulabyeyo banja abakaba kumwe. Kakati mwegate ku bannayuganda mu kifo kyoteekawo embeera eraga nti bannayuganda tebe balwanirira bibi kubanga namwe biba fevaringa. Kanneme kwogera bingi kwekyo mfundikidde abankumire tuddingane mweddako kubere bulungi. Mbagala nnyo tambude ne Sheikh Ashraf munonyeko gwe nayine embeera muyite tali nnungi akulombereddwa embeera gya kudda mu nteeko mwera.